Ate matu okubuza obujulizi twalabye omukulu General Yoweri Tibulya Museveni ngagezaako okuyirawo muganda we General Salim Saleh omubiri ku nsonga ate matu ez'omusimbi ogw'abantu ogwa NSSF ate matu ogwabuzibwawo era w'enjogerera essaawa zino ngate manager omu owa NSSF gwe balusuddemu era n'akaligibwa emyaka egiwerera ddala etaano mukomera. Ekitongole ekya National Social Security Fund atimoto Relations Manager omukulu amanyiddwa nga Joseph Sooka era mutu bamusentensi nze emyaka etaano mukomera oluvannyuma lw'ebigambibwa nti atimoto yazze abulankanya omusimbi oguwerera ddala obukadde 15 mu bubiri $8.72 million era nga kigambibwa okuba nti sente zino omukulu ono yazite kanga kuchebaita suspense account jaze atemwato in charge of iranga chigambibu kubanti mkulu ono yala tele duwa walimo anti-corruption court iranga omulamuzi Margaret Tibulya nga 17 omwezi gwa February atemwato na chizula anti ono gwa musinze ate kwe kumuteka kwa emisango omwabadde committing 4 counts of forgery, 3 counts of uttering false documents. Bino byonna ate mwatu byamuteereddwako naye ate n'okubaliramu ono buli kyamuteereddwako gy'emyaka gy'agenda okusibwa. Ate ensonga bwe zityo bwe ziri naye nga twawulirako emabegakaawo nti abakulu ate baali bagenzeeko ekapeeka okusinkana omukulu General Salim Saleh nga nabo ebibuuzo bye babuuza tebamanyi ki kyakuddamu nga kiteeberezebwa okuba nti ate omusimbi gwayitirako eyo. Naye bana basajja ogezaako kukuuma profile yaabwe n'amannya gaabwe engeri gye kiri nti be bakyali mu buyinza kizibu nnyo obateekako ebintu ng'ebyo. Alisti bafuna gwe banyigira mu kkoona olwo buli kimu ne bakimusaako nga bwe twalabye lumbuye bwe yatugambye ensonga zino n'oli ate gwe batulugunya walugwe batulugunya Eric Mwesigwa naye omusirikale yamutulugunya kasita batandiso binoonyerezaako ye ne bamugoba ne bamubuza nawo yesonyiwe ensonga za poliisi. PROJOURN Media likinga commentinga tuli balwa demoko naye tujja kutereera.